Engero zituyigiriza ebintu bingi naddala eri gwe ayagala okumanya n'okugonjoka. Nkwaniriza wano ku Buganda Ekkula. Gero lwa leero lugamba, ky'owoola otudde, okibanja oyimiridde. Abeewozi b'ensimbi abamu okuzisasula be baaziwola bamala wawaabira mu mbuga z'amateeka. Olwo lwe lubadde olugero lwaffe olw'olunaku olwaleero. Subscribing ka video kano kagabaneko ne mukwano gwo awangaale ayi Ssaabasajja Kabaka.